Abataka bulijjo Katikkiro yeetuukira embuga ewa pulezidenti. Tabatwalangayo? Atabatwala. Nga abataka bamubuuza wange. Kiri kitya? Kiki eki, kiki ky'oggyeeyo? Ah! Mwe mujja tunula mu nkuluze y'embuga mmwe. Mwagala tunula mu luwalo. Okay. Ah, olwo luba luwalo. Classified budget ya Buganda baluyita luwalo. Bulijjo bamubuuza. Kuno nabo baggyeyo oluwalo. Bintu bya luwalo kati. Beetuukidde. Bulijjo bamulaba ng'agenda. Agira mpulimu nkadde kiro. Nga bamugamba wange. Agira mpulimu. Twakuwulidde wabaddeko embuga. Wabaddeko mu State House. Ew'omukulu kiki kye mwaggyeyo? Ezo nsonga Ssemasonga za lulyo lulangira lwokka. Nti naye twawulidde bakuwaddeyo biliyoni 9 olwo luwalo. Nga bataka basirika nabo bagenze ku luwalo. Kati kati nojja kusanga abekutte amatayi e Bulange awo. Nze kyesaba poliisi eteeke eyongeze police station ku Bulange. Kati nabo bagenze Katikkiro ate naye yabadde ababuuza owange nammwe katono bamuyoole. Goza lwaki bagula ali ku Bulange? Eno ku Bulange yabagoba lwaki? Pulezidenti yagala agenda bbawa ennyo. Oba kwolwo Uganda Air abataka. Abataka. Naye? Naye waliwo ebifo ebisigalamu naye bagamba nti afadhali bateekamu abambowa. Tebateekamu Naye Katikkiro mbu wadde ng'atudde mu mutto gw'emabega. Bagenda mugoba? Parachuti ye n'amweyimirira. Yes, abataka bagenze ewa pulezidenti mu bye bateeseddwako ebimu ku bye nategedde yabawaddeyo obukadde 2 okwongera mu sako yaabwe. Abataka tebalina ttaka, pulezidenti yali bagulira bwe yakizuula nti tebalina ttaka. Bataka tebalina ttaka. Nti bataka naye tebalina ttaka. Kati Uganda zaabu babagulidde. Liri awo ku Bulange awo. Ku Bulange? Liriwa? Ku Bulange. Ku Bulange awo Kabaka njagala be babagulidde. Abataka tebalina ttaka? Tebalina ttaka, babagulidde bugulizi. Ku Buganda eya mayiro olwenda. Ettaka eryo lye babagulidde lyani? Si lya Buganda? Lyabwe lyabataka. Era Baali balitunda. bagambye pulezidenti nti abawe ne ku ssente mbu bakyuse ebyapa miliyoni 100. Bataka kika ki bano? Kika kya bataka kiki? Atuge Uganda zaabu. Mu luzungu tukiyita misnoma. Kyoweyita naye nga okyefaananyiriza. Bali bannyo beefaananyiriza obugagga naye nga si bagagga. So abataka kye baliko? Beefaananyiriza abataka naye bano balabika si bataka. Bano bataka kweri? Bayinza okuba tebaagala kukola, eh? Bano bataka? Bayinza okuba si bataka, kwanza abataka abatalina mataka. Abalinda. Jenny. Abalinda ate Museveni abagulire Bano omunyankole. bataka kweri bano Nga Museveni abagenze wa ava eri Museveni. Mwankole. Ate ye abagulire mu Buganda ate nga be bataka ba Buganda. Abataka, abataka bano. Bano abataka. Abataka bano. Abataka bano. Museveni be ya meetinze batuufu. Gundi ye yabatutte mukyala Ssebuggwawo oba abalondawa. Oba Junior. Oba abajjawa. Sinza kikkiriza. Omutaka wa Buganda nga talina ttaka. Ate baakala amaaso. Obwedda mu State House boogera bali ku kimu. Ki? Nnosu. Ebya Buganda babisuulawo dda. Ebya Buganda tobabuulira. Bano abataka si Byonna balaba. ebyayogeddwako bya nnusu. Mukama waffe, essente zo watugulira nnyingi ku ttaka. Naye omutaka nga talina ttaka. Kaakati nga bamaze okusaka ebyabwe. Bagenze ne bamugamba tetulina ttaka. Tuli bataka. Naye tetulina ttaka. Nga babigamba omunyankole Museveni. Naye nga bo bataka ba Buganda era baagala bagulire ettaka mu Buganda wano. Kati bano abataka. Ebyo byonna nga bigenda mu maaso. Banna. Oweekitiibwa Katikkiro teyategeezeddwako. Tabimanyi. Era yabadde munyiivu. Naga ati bamukoze ki? Tebamugambye. Abataka bamugamba dda bali waggulu we. Abatwala chairman waabwe ye Ssaabataka Kabaka. Mbu tebalipootinga wuwe. Yes. Era mbu ne bye bateesezaako mbu tebalina kukola ki? Kubimugamba. Kubimugamba. Kati lwe lutalo oluli awo. Kati ani yabatutte? Mukyala Joyce Ssebuggwawo era bulijjo yabasomba. Nabbosa? Mu bbaasi. Nabbosa abatwalira mu bbaasi? Kabaasi kagenda kapiikinga buli omu, oba balondawa simanyi, naye bo okujja bajja. Naye nga yatutte batuufu? Simanyi, sinafuna national ID zaabwe. Museveni wetegereza abataka be bakuleetera. Yandibadde abaviiti. Oba abataka b'e Buganda be tumanyi. Baba n'amataka. Bano baawo abatalina ttaka. So Katikkiro naye ye Katikkiro teyabeegaanyi. Katikkiro ye agamba nti tabimanyi. Mbu era ye kumuyisaamu maaso, mbu bayisizaamu embuga ki amaaso. Batya. Abataka bamulumiriza, bamugamba nti ye takyaggyibwako, tebakyamwetaaga kubanga mbu azze abalimba enfunda eziwera. Yasooka nabaga Kabaka yalwala alaje. Wano recently era bagamba mbu ali Germany. Kyagenze okuzuuka ali mu ddungu Namibia. Ebifaananyi bivayo Kabaka ayambadde yobo. Abataka Katikkiro tuleke. Kabaka owaffe tajja kwambala. Naye Junior, naye Tajja Junior kwambala yadda. nigina nga tukyalaba. Yayambadde nigina. 1500. Kyasooka kitya? Katikkiro yasooka n'agamba Kabaka mulwadde wa alaje. Abataka ng'agamba abataka. Abataka ne basirika. Omusajja ono. Kabaka wa Buganda ddi eyalwala alaje nga mu byafaayo taliiyo? Atyo? Ka alaje ebiseera ebisinga genetic. Abataka ne basirika. N'agamba nti Kabaka ali Germany. Yagenze mitala w'amayanja kumukola ki? Kumujjanjaba. Ne basirika. Era mu lukiiko Profesa ani yasituka n'amugamba naye ffe abeesobola lwaki tetukkiriza Kabaka ne tumulambulako? Ha! Katikkiro n'amwambalira. Ennyonyi zijja kujjula. Gy'oli Abaganda tutambula nnyo. Mbu ennyonyi zijja kujjula. Buli omu etulamugamba agende, ennyonyi zijja kujjula. Gwe ziba zijjula kikulumirawo. Ekikulu kya tuba tuli awo. Abantu bakibuuza Kabaka ali ludda wa? Ebifaananyi ne bifuluma. Nga Kabaka ali mu Yobo. Ewa. Nigi ne Namibia mu ddungu. Ate Naye nga yali kasisira Germany. kalimu. Bw'okazuuminga eriyo faani zino ezeetoolodde ez'olukumi ebitaano ze natidde ensi. Wakalaba. Zuuminga kafaani mu kifaananyi. Mulimu kafaani. Kabaka waffe n'atuuka okwambala ejjaketi. Bano abaana babiswankaze bambala. Katikkiro tuleke. Nedda, tetujja kujogebwa bwetu. Junior, tokipika. Nedda Sakozi. Tokipika bw'oti. Obuganda twaswala ffe. Nyinimu. Jaketi. Sekesa. Na, nga neyo, ne, yobo gyali ayambadde Kabaka eriko enfuufu. Is Royal Majesty Kabaka wa Buganda? Katikkiro tuleke, Katikkiro tuleke. Kyatumaze enviiri ku mutwe, abataka bali mu State House, kyokka ye yeetegekera genda wa Mpuuga. Kuba bonna baba banja. Katikkiro bamubanja Kabaka, Mpuuga bamubanja 5, mbu bakoze kwa Lawson. Katukubuulire Katikkiro. Agenda wa Mpuuga ani yamusindiseeyo? Kabaka taliiwo. Oba bataka. Oba bataka. Nga ate abataka mbu be basindise Katikkiro. Abataka bagenda wa Museveni, ye agenda wa Ye agenda Mpuuga. wa Mpuuga. Bano abataka babanja Museveni, eno Katikkiro bamubanja, Mpuuga bamubanja. Ka sequence ya kubanjibwa. Ekiri mu Buganda kubanja. Bano babanja mataka. Bano basaba mataka. Bano basaba mataka. Oli abanja, bamubanja Ono Kabaka. bamubanja Kabaka. Oli Oli bamubanja bamubanja si. 5. Buganda kati weeyimiridde. Tuli mu mabanja. Gano mabanja. Gano mabanja gennyini. Kusaba kufusa. Mukuuma Ddamula ani eyamusindise? Kabaka taliiwo. Yatugamba akolera ku biragiro bya Kabaka. Nnyini mutaliimu, ekikutwala ewa Mpuuga kiki? Ate oyogere ng'ogamba ffe nga Buganda ffe tetuliimu mu bintu. Katikkiro tetuliimu. Kati awo we tuli. Kati Joyce kyeki? Joyce kiki? Ki ekimutabula ate n'ono? Nani? Ne Katikkiro. Bano ba Joyce bo ba bbulooka. Babaddewo for a long time. Nga babulookalinga abantu okuva e Mmengo paka waki? Wa President Museveni. Era ye Joyce Ssebuggwawo omukyalo oyo. Ekyo gy'emirimu gye gye gyamuleesa mu gavumenti. Kuga mukama wange. Abakulu b'obusolya nawulidde mbu nabo baagala. Baagala kwekalakaasa. Ya interest ya Museveni. Eri egyo. Kulaba nti Buganda eno agifuga. Kyayagala. Museveni bwe yakwata obuyinza, institution zaali bbiri ezawagira Dr Semwogerere mu kalulu ka 96, Catholic Church ne Buganda. Museveni yazitya nnyo, kubanga mu butuufu Dr Semwogerere ye yali atukubye akalulu. Ne batuula, President Museveni n'atuula n'abaalwana n'abagamba, we tutakola opposition yaffe tujja kuvaako. Besigye lwajja mu 2000 nga bamaze otegeera nti tulina okukuuma oluggi lw'emmanju tufuge eno. Nebatekayo Besigye. Ekibuuzo ne kisigala, abaali mu lukiiko babuuza President Museveni nti Buganda ne Catholic Church tubikoledde ki? Because zonna zaali gavumenti. Abakatuliki balina essente, bw'osanga ekigo ky'Abakatuliki wabeerawo banka, wabeerawo n'amasomero. Era tewali wano institution esinga Bakatuliki kuŋŋanya sente ku Sande. Wano wonna Kampala, dayosisi z'Abakatuliki wano zikuŋŋanya obukadde 100 n'okusaba Kampala yekka. Katuliki bagagga. Kati Abakatuliki nga balina essente, balina abantu, ate nga tebalipootinga na president, balipootinga Roma. They were a threat to him, baali babulabe nnyo gyali. Kati Abakatuliki bajjayo obwanga ne Buganda bawagire Dr Semwogerere, era kituufu ye yali atuvuunise. President n'atya, yatandika okugenda nga institution zino azinafuya. Era the late Archbishop yakubako omulanga n'agamba gavumenti erekerawo muketta. Era awo waliwo omufaaza eyafa, abasecurity ne bajja ne baga, "Tukimye ebyaffe." Nti, "Ate ebyammwe biriwa?" Ne bayingira ekitanda kye ne bajjayo emmundu ne bagenda. Nga bakijja bamufaaza. Omufaaza yafa, abantu baba bakyali Ebisigalira. Baba bakyali awo baliwula emmotoka z'amagezi gi nti era kiki banne muze tuwa bukumi nti nedda, tukimye byaffe. Nti ebyammwe, faaza akwatagana atya n'amagye? Naamulindemu, ne bayingira munda mu kisenge ky'omufaaza ne bajjayo emmundu yaabwe. Wano tulina abafaaza balina emmundu. Ah, Omukama abeere nammwe, naawe abeere naawe. Gwe jangu olotaali olabe essasi. Okay. Kakati President yagenda ateekamu ki ne Buganda bwe gwali bakatikira abasemba ofuga Buganda ku mazima be bamulwanya muli. Ta Buganda yali radical, ne kati bano alina convoy ya motoka bbiri. Ono katikkiro amagye agamukuma ga president ku bonna akolerani? Katikkiro akuumwa bambowa. Naye katikkiro atambulanga warlord, omukulembeze w'ennono, ate atambulanga nabyabufu. Eyo nnono ki? Ennono n'emmundu, ennono n'emmundu bikwataganira. Nze katikkiro abampitako mbamanyi vice president. Kati bambowa be balina omubeerako. Eh. Era gano amagye agakuuma kabaka baali bambowa be batendeka ne babakola ki ne babamuwa. Ne katikkiro talina kuba na bukuumi bwe buti. Ndowooza emirembe zikyuse. Eh? Just emirembe gye gikyuse. Enono neva kuno nedda ku mundu. Kati olaba abakiiko bwa Buganda tebalaba kabaka. Nze natya, omusajja yayimirira mu lukiiko lwa Buganda bwe bandisuubidde nti abataka engeri gye tuli nti ffe bazzukulu baabwe, kwa buli muzzukulu alina kubuuza mutaka nti, "Wange Ssaabasajja ali kuki?" N'abataka tebamanyi. Abataka tebamanyi. Kati katikkiro obwakabaka abufuganga ye, kwa Buganda yali yazimbibwa nga buli muntu olaba naffe ebika byaffe bye tweddira biina lolozi. Abenki baffe abateekako kabaka, fe bamuteekera Naggalabi, jjajjaffe Mugema. Tyaffe abenki batetufukamirira kabaka, tuli bajjajjabe. Baaba ne ne Nabosa agamba nti abo ababagaana okujja okugenda ewa President Museveni nabo basiiba eno. Kati tetumanyi ayogera kwani. Lutalo lwa byanfuna. Infact kati Nabosa ye katikkiro wa Buganda, kubanga bw'aba ayita abataka ne bajja nga katikkiro tamanyi. Kati ono ye katikkiro omutuufu. Era nze kati ngenda wa Nabosa, Maama Joyce, nange pulezidenti yambula. Nabbosa kati ye Katikkiro. Ah, eri tetukyagendayo ewooli. Abataka tebakyawulira ono. Bage ono ye Katikkiro abayite. Yabatutte ng'ani? Nga Katikkiro wa Buganda omupya. Era ojja kuba oliawo nga n'abalangira n'abambejja Jonjo ne Ssemakokiro babatutte. Eh? Anti kati yatutuuse ew'omukulu nga tuyise wa Katikkiro wali toyinza naba pulezidenti. Naye kati kirabika Pulezidenti Museveni naye yategeera nti ono tebakyamwagala. Museveni tagenda na bagudde. Hmm? Ah, ah. Naye munnabyabufuzi abala. Kasita kulaba nga etubidde. Nga etubidde tajja. Aga. So Mama Joyce yaliwo. Kati ali ku Nabbosa? Yatusomba entakira nga bwatutunda eno. Kuba Nabbosa agamba abo ababagaana nabo basiiba eno, kati lwaki balemesa? Anaatera kulangirira Nabbosa nti ono twamuggyako. Eh? Ate wabaga nti ababagaana nabo basiba eno, abadde agamba Katikkiro nti naawe osiiba eno, lwaki toyagala banno balye? Kati yaja ekibulwako maama Nabbosa kusoma kiwandiiko kivudde wa Museveni, Katikkiro agobeddwa kuba era yabalonda. Museveni yalonda ba Katikkiro. Kabaka. Kabaka yalonda. Nawulira ono yamugoba dda. Aliwa? Aliko. Hey. Sikakasa. Bwe yamugoba dda. So olutalo lwa olutalo lwa nnusu. Era Katikkiro singa abataka babadde balina kye bamuwaayo. Ddiru taziriimu. Awo singa yagendeddeko ya. Twebaza nnyo gavumenti eya wakati olw'enkolagana yaayo n'Emmengo. Awo wabaawo enkolagana. Awo Katikkiro singa yagendeddeko. Bino bye tuggyeeyo eri gavumenti. Ekyaddala gavumenti eno esinga ey'Obote. Awo nga ayina wano ekikulumbadde. O Katikkiro wammwe. Naye ku luno tebaamuyise, abataka baamuyise mmanju. Yabalindira ntebe bayitako express. Yali abategedde ntebe. Yabategera ntebe. Abataka bayitako express. Yagenda olaba ebifaananyi. Paka Kabowa. Bayita Kabowa? Oh, bayita Kabowa. Munyiivu muzibu. Ebyo ebibiri ebyo bye babawadde. Natafu. Awo Buganda nnyiivu. Buganda nnyiivu. Naye ye mubuuze gavumenti esasula Buganda mu rent kuba amataka agamu ebitongole kebitudde ga bwetubasasula rent. Ate gwe oli mu ttaka. Kuba gavumenti yaffe yeewuunyisa. Minisitule ezimu zipangisa. Banna. Era ba landlord baali baagalako n'okugoba minisitule ezimu bazeevikiti. Naye Junior, kati tuba tulagawa bwe baba nga abataka bagenda mu State House nga Katikkiro tamanyi, naye ng'abatutte mulala si ye Katikkiro. Obwakabaka buli mu kiseera kizibu nnyo. Olwaleero nga Kabaka taliiwo. Olwaleero nga Kabaka taliiwo. Njagala okutegeera enkyusa y'amataka kati eriwo. Because bo kyendowooza bo kye baagala okukola. Baagala kuteekako Ssemakokiro omuto. Bakatikkiro bafuuke nga baani? Ba Paul Kaggwa. Abakuza. Buganda eri mu kiseera kizibu. Nze yasa nalaba nga Kabaka ali mu nniigiina. Nentegeera tuwedde, buli omu agumye munne. Kabaka wa Buganda waba bagenda mukuba ekifaananyi, alina otutuula ku ntebe. Ekifaananyi bandikimukubidde ku embasa ya Uganda ne Namibia. Kitegeera ng'emabega eriyo bendera eya Uganda n'eya Buganda. Laba Kabaka wa Bungereza King Charles. Malaga mukube ebifaananyi. Ng'oyinza omukuba ebifaananyi bya Aganaga. Buli kifaananyi kifuluma basooka kikola ki? Kyekenneenya. Kiri presenting a history y'Abangereza because they are proud people. Kabaka wa Bungereza yabadde nga bakuza emyaka 8 bukyanga Ssematalo owokubiri aggwa. Nga anyumi, yabadde ayambadde uniform y'amagye, ng'ali Bufalansa, ng'ataddeko emidaali. Akutte omuggo gwe bw'ati, ng'olaba commander in chief. Naye kati Kabaka n'ajjira mu kkooti esalira wano enkwawa, ejaketi, biswanka gy'ayambala, ataddeko niigiina ey'amadubala. Kati Which, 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 which king alina bahandola kyokka eri talinayo wadde omwana we. Ewa. E Namibia walabyeyo wadde omwana. Omulangira gundi omumbejja Ssangalyambogo mukwano gwange, njogera naye ku TikTok. TikTok. Naye namubuuza, Ssangalyambogo, lwaki temulabirira taata? Alambula bisaawe Manchester. Ssangalyambogo wamubuuza? Yes. Yagamba ati? Nambulutikinga. She's my friend. Nkulaba nnyo ku TikTok ne bannabiira baani. Nkugaye, Ssangalyambogo mukwano gwange. Wamugamba? Era yampita mu Davido. Lwaki tebalabira daddy? Chance to ebifaananyi ebyo byankola bubi, kuba nali na mukwano gwange omunyankole gwentudde naye, eh? Ebifaananyi ne bijja ddu, omanyi nga bwoba oscrollinga bwoti, omunyankole agenda okulaba ntulidde nnyo ekifaananyi nga Junior ola iwe mwana we Junior nooleba ki munonga n'Abaganda mwasiraama n'obwakabaka bwemadde musigazza mu bukubi. Ssangalyambogo. Kabaka w'e Bunyolo yalwala, naye yabadde ku mikolo nga bali mu kyaki basaba, naye ngaolaba enkwata gye bamukwatamu. Eh, gundi namulabye. Wamulabye? Namulabye. Naye nga mulwadde. Namulabye. Era abadde yabula okuva 2019 nga talabika. Namulabye. Naye ngaolaba abasajja enkwata wamma gye bamukwatamu. Eh, ng'olaba omuntu yesi mulwadde, naye ngaekitiibwa kye kisigadde. Bana, ekitiibwa tekigulwa ssente. Ebintu bino bakatikkiro bye bakola bituzizza emabega. Kabaka tayinza kubeerayo. Omuntu yenna bw'alwala aba ne mukyala we, otegeera? Nze tatange bankubira essimu nti mulwadde, nze asooka okutuuka nti owange buzibu ki? Negwe omuntu n'alwala n'atuuka okuba nti afaanana bw'atyo, abaana tewali, baganda be tewali, eh? Oba yabagoba. Omanyi waliwo obulwadde obukukyaya abantu. Nze naye nga waliwo wendwala, eh? Naye nga saagala muntu kujja kunsumbuwa. Kirabika era. Ayinza okuba yabagoba. Nanti kati munawo ono omusajja wa kitiibwa, kiraka bikyukamu, protocols zikyukamu nga ne mukazi we takkirizibwa kubeerawo. Kale tugambe ki? Nga kabaka waabwe, laba Muswati ow'Eswatini, laba Hussein ow'e Morocco, ng'owaawa abeera mu Niigini. Mutuse nnyo, mutukoze bubi. Mutukoze bubi. Abataka basabyemu n'entambula, tiketi. Tebalina tiketi. Pulezidenti yabakkiriza okugenda omulambula. Banaye, tiketi. N'abawa Tiketi ddala. N'abawa n'ennyonyi tiketi, naye bagala ogirabamu Katikkiro ne waaba atuula mu kameeme tebamwagalamu. Abataka banyivu, baye tugenda nayo tojja. Bagobye Katikkiro mu nyonyi. Pulezidenti yagala agenda bbawa ennyonyi oba kwolwo Uganda Air. Abataka? Abataka. Naye? Naye waliwo ebifo ebisigalamu, naye bagamba nti afazaali bateekamu abambowa. Tebateekamu. Naye Katikkiro mbu wadde nga atudde mu mutto gw'emabega. Bagenda mugoba. Parachute yenamweyimirira. Katikkiro aba anaagenda ambale parachute. Abataka bamukowa. Azanye olwa James Bond. Abalina okugenda naye se. Ati bulijjo tabatwala abataka, bulijjo Katikkiro yeetuukira embuga ewa pulezidenti. Tabatwalangayo. Atabatwala, nga abataka bamubuuza, wange Kiri kitya? Kiki eki? Kiki kyojjeeyo? Ah! Mwe mujja tunula mu nkuluze y'embuga mmwe. Eh? Mwagala tunula mu luwalo. Ah, olwo luba luwalo. Classified budget ya Buganda baluyita luwalo. Bulijjo bamubuuza. Kuno nabo bajjeeyo oluwalo, bintu bya luwalo kati. Beetuukidde. Bulijjo bamulaba ng'agenda. Eh, agira mupulimu nkadde kiro nga bamugaba wange. Agira mupulimo. Twakuwulidde wabaddeko embuga. Wabaddeko Kiki? mu State House. Eh, ew'omukulu kiki kye mwajjeeyo? Ah! Ezo nsonga semasonga za lulyo lulangira lwokka nti ye naye twawulidde bakuwaddeyo 9 biliyoni, olwo luwalo, nga bataka basirika nabo bagenze ku luwalo. Kati kati Nojja kusanga abekutte amatayi e Bulanga awo. Nze kyensaba poliisi eteeke eyongeze police station ku Bulanga. Wali abataka ne Katikkiro waliwo ajja okuvumba gati awo. Nze nkubuulira, va mu bintu bino. Ajini yaleka kuma muliro. Amadaala ga Bulanga awo ndaba ettaayi. Bagenda kukwata ettaayi. Era abataka kirabika Junior bagula ekitebe kyabwe. Junior yaleka kulimba. Ku Bulange bulijjo agendayo yekka nga bamugamba mukulu. Ate n'aba mukambwe nnyo ng'akomyewo. Kyowange eddiikiro eyalinga embalirira. Nga bagamba batya? Nga bagamba atya? Eh? Bagamba tekisoboka. Abajja bulungi abataka mukama waffe twakuwuliddeko wabaddeko embuga eno mu State House, biki bye watujjidde? Ezo songa semasonga nti naye twakuwulidde olwo luwalo, olwo luwalo tetulwamu ebyo, temumanyi bya Buganda, mwaga tulamwe munnamulondo. Kabataka kale kati nabo bagenze Katikkiro ate naye yabadde ababuuza, owange nammwe katono bamuyoole goza lwaki bagula ali ku Bulange eno, ku Bulange yabagoba naye awo Kabaka njagala awo nga Katikkiro atambula naye. Naye mu mataka gonna balaba wano Museveni abagulira. Anti ono yabagoba eno. Yabagoba waggulu. Eh, bali eno wansi. Baagala bamulabe. Kitegeeza banyiivu kwe kulaba Nabbosa abatwale. Eh, ne bagamba mama Nabbosa tutwale. N'abatwala. Yabatuta ekiro misana. Katikkiro agenda okulya nti owange tulabye amakanzu ge bagolola balagawa? Balaga bagenda Namibia. Katikkiro bamugamba nti awange abataka nga tulaba bagolola amakanzu, yabaleka balinayo miitingi y'ebika. Agenda okutegera bayitako express yayita Kabowa. Teyabasanga. Ebyo ebibiri bye babawadde jawulira olutalo emmengo. Ettaka yali kiri yalinze omusajja. Ani? President. Eh. Yabadde 100. Bakiri yalinga omusolo. Bakiri yalinga omusolo, naffe tubakolere transfers ku ttaka lyabwe. Eh. Lyabwe booya. Mwabalandizi gavumenti ate mwabagenda okuguza bali ettaka mwabagulira. President yabagulira, yabawa ku lya gavumenti. Abataka kati baaba kirabika tebali. Eyo eno ekiri mu Buganda ku kuno kuwamba. Katikiro ye muwamba. Era kati abataka bajja kwekolamu chairman nga yatambuza ensonga. Kula bakoze n'ekika kika ky'abataka. Eh, bati kati kino ekika ky'abataka kyekigenda okureplacinga kati. Ate bwe batuuka ewa president, Kabaka taliiwo, ekikutegeeza, by the way, kikutegeeza nti Kabaka alabika mulwadde. Kwawe olaba abataka nga bazze in pule. Ne beegatta. Ne beegatta, ate nga president n'abakkiriza n'okubakkiriza bagende nga Katikkiro tabimanyi. Waliwo ekikyamu ekyamaanyi. Buganda eno eyinza okufugibwa abataka okumala sometime. Bandiwamba. Obanga abataka be balina okukuza Kabaka addako. Abataka bino si birungi. Kubanga abataka badde tebasobola kuvaayo nga Kabaka ali bulungi, naye kati ekirwanya bano bonna tebagendangako wa Museveni. Tebagendangako wa Museveni. Nga Kabaka ali Kabaka okay. wa alyoke. Tebakikolangako. Tebakikolangako. Lwaki mweno time? Abataka tebagendangako wa Museveni nga Kabaka alyoke. Tebasabangako. Kaakati wobalaba bagenze nga Kabaka mulwadde, ate kitegeeza nga Katikkiro tamanyi. Kati bonna ekibalwanya replacing power vacuum. Waliwo vacuum eriwo eya power. Eri vacant. Abataka bo bagamba tebajja fugibwa Katikkiro. Eh? Kubanga era Buganda bataka. Bataka bakooye. Kati ye Katikkiro alowooza nti kwaye abadde abatiisatiisa. Tiki akola bya nyinimu, nyinimu taliiwo. Eh. Eh. Ng'abataka tebakyayawula. Kwana n'okutuuka Kabaka, Katikkiro yabasalako. Badde tebatuuka kabaka. Ha, Nabbosa ono kye yakoze si kikyamu. Nabbosa ono yandibanga yatabudde ebintu. Hierarchy n'azitabula. Ayinza okufundikira nga ye katikkiro omutuufu. Abataka bayinza omulonda afuuke kyamaani waabwe, gwe gwamuleesa Nabbosa. Tumalirize Junior, naye nga gompadde gatiisa. Abantu baffe bakubye Nansana be tebatumaliriza nabo. Lubigi. Lubigi. Ettaka ly'Olubigi eryo lya gavumenti, lya Kabaka? Lya gavumenti. Se government land. Because swamps zonna ziba za gavumenti, entobazi. Entobazi zonna za zonna za gavumenti. Tewali ntobazi ya Buganda? Tewali, tewali. Entobazi za gavumenti, forests za gavumenti, era zikuumibwa NEMA, ina ne poliisi yaayo. Tola poliisi ya forest, NEMA, biki, balina ne poliisi yaabwe. Kuuma ntobazi. Abantu abo mbasaasira nnyo olw'okukubwa amayumba gaabwe, naye pulezidenti yawa ebiragiro abantu bave mu ntobazi, kubanga entobazi ze zisengejja ennyanja. Entobazi ezo ziyamba mu butonde bw'ensi, naye ekizibu Kampala yonna lutobazi. Kampala eri mu ntobazi. Kampala yonna eri mu lutobazi. Kampala yonna ntobazi. Kyengera yonna ewaffe lutobazi wetutudde, gattako kino luno olutobazi lw'Ebusegaawo. Kampala ntobazi. Waliwo neyazimba kakati amaindustry gonna gazimbiddwa mu ntobazi eno, Namanve maindustry gali mu ntobazi. Kampala yonna lutobazi. Entobazi eyita wano kubanga omuntu waba agula ettaka ategeere nti wano lutobazi, wano si lutobazi. NEMA lwaki tegazetinga ebifo bino? Ali akati mu bitundu ebimu NEMA alina bu certificates bwe yagaba, ate nebakkiriza bazimbe. NEMA? Eyo yennyini. Kati certificates ezo yakoma ozigaba myaka ngaebiri emabega, they stopped. Kati yeefudde egamba tebamanyi. Otegeera? Nkitegeera. So entobazi ezimu tezikyalimu mazzi. Their usefulness stopped okubeera oluki? Olutobazi. Naye waliyo NEMA ekyalubalanga lutobazi. Kati bambi abamu bazijjamu nga bategeera nti luno lutobazi, kubanga poloti zaamu za layisi. 2 miliyoni. 2 miliyoni. 1 miliyoni. Eh, oli najja nga lutobazi, tegeera. Abo gye bali abe nga bakimanyi. Broker n'amuleetawo. Eh, ne bamuguza kadaama avudde bambi Saudi. Bamugaye poloti ya 1 miliyoni. Poloti ya 1 miliyoni ze zino zempulira. N'agenda newa LC wano n'amuteerako omukono nti zimba. Nanga yazimba ne banno baabwe. Ne banno baabwe, kuba alabawo biki, manyi bibuloka byayi biyiwawo ettaka. Ate batunda. Naye ngeri ku musana. NEMA yekyalubala nti luki? Lutobazi. Kati abo bakubiddwa, ne wabaawo abalala abaluddewo ebbanga myaka 20, myaka 30. Ezo nyo ennyumba ezakubiddwa tebakajjawo. Abamu waliwo abazimbira ddala mu lutobazi, ne waliwo be bakubye abali eno waggulu, ate nga olutobazi bo kuba charts weeziri, maps. Lwali lukomawo. Mwe muyinza oyiwamu ettaka, naye nga bo bamanyi we luyita. Naye ng'omazeewo emyaka 20. Abamu bamazeewo ennyumba ezo zibadde enkadde ezimu. Kakati nze okubagobawo si kyekizibu, naye gavumenti yandibateereddewo ka fund. Eh? Ne tubayambako abannayuganda. Nalabye obulumi. Gwemanyiwo okuva ku mulimu nosanga ennyumba yo bagikubye. Omanyi obulamu bw'abantu obukomye bane. Nze Junior, mpa omuntu ekitiibwa azimbye ennyumba. Bane ennyumba ennyumba mu tezimbye. Uganda. Gula ettaka teka. Kati bambi bakola ensobi nene, NEMA erina okukola ki? Okwetereeza. Kyokka bino byonna nga bigenda mu maaso, Stabex bagiresewo. NEMA nabadde njewuunyiza. Ku luno NEMA eva kuba Stabex, nantegedde nti amateeka gakola mu Uganda. Awo sakozi nandivudde ne mu Uganda nenyendako. Ye yabadde minzaani. Nyini wa Stabex gwe omumanyi? Aa. Munene alinga basi, ate abeera muno. So wabadde oyagala laba NEMA oba ekola. Nze we natira Stabex eyo, balwanagana ne Mogas. Mogas Petro. Petro, ettaka liri awo. Salaama. Batuyita ne minisita naye waliyo wamma, eh? Ettaka minisita teyali wa Stabex. Kyali kitya? Omusajja yali mugagga. Owa Mogasi? Aa, nyini lyo. Eh, owner. Owner. Bayitawo ku Lwasa. Omusajja yali mugagga, omusajja ne bamusiba. Bamusiba emyaka oba 10 oba 20. Kati pulezidenti bano bawa polygamous of mercy, basonyiwa, kuba pulezidenti alina obuyinza obusonyiwa. Ne bamusonyiwa, omusajja nadda nga famire ye yatunda dda. Kati mbe yatunza, yali yatunzaako Mogasi. Tegeera? Kakati omusajja ng'avaayo mukomera nga mutuufu ebyapa bikyali mumanya gaki? Gwa owner. G'omusajja. Omusajja n'abagamba, "Nze sibaguzangako mu aba Mogasi." Mweguza. Ti ati muwalawo, mukyalawo ye yatuuza, naga ati, Ebyapa bibi. Ebyapa biibino, nze nnyini wano. Eyatunda namuwako ku transfers? Nti nedda. Nti nedda. Kale mulyamuke. Bw'amala obbaamusa, agoba Mogasi. Agoba Mogasi, ate n'aleeta Stabex agikole ki? Agiguzeewo. Nenkulabira olutalo. Balwanaganye Mogasi ne Stabex mpaka mu immigration. Nasabawulira bali mu immigration. Mogasi ne ne Stabex. Segeza ne Mogasi abadde si mwangu. Mogasi ogiyita nyangu? Manyi sente ezali So lwabadde lutalo lw'abanene. Eh. Lawyer wa Stabex mukwano gwange nnyo, Haji, mwagala nnyo, musajja mulungi nnyo, naye nze bwe nalabye nga nema etaddeko cross ku Stabex, mbwegenda gikuba, natunuulidde ebisajja bya NEMA ebitategeera. Si ze headquarter za Stabex ezo? We zituddeawo mu lutobazi. Zebadde bagala emenya. Neŋaa naye banne neŋŋamba mu Uganda kandaba oba etteeka likola. Nina omuntu gwe nawadde sente ne tukusiba empaka. Nti Stabex tegenda vaawo. Yange bagitaddeko cross era bagenda gisenda olwaleero. Navuze emmotoka nzigi kuba mu lutobazi omwo mulimu police station. Eh, nagirabe nayo. Eri mu lutobazi ne Stabex. Namugambye bajja kuba ka polisi bakajjawo, nayo tebagenda gijjawo. Poliisi nayo yagambye, nalabye Luuku ng'agamba balinze nabo kiragiro kirala baveewo. Nabo balinze kiragiro. Balinze kiragiro. Omwogezi wa NEMA, eh? Yagamba abo aba Stabex tubasenda nkya. Neŋa leero ono Yali tamanyi mugagga wa oba Stabex. Tebabakozesa we tuba tuyingira ebifo bya gavumenti bakita Orientation. Ah, ah. Political ki, waliwo gundi gye batusomesa consunity ba political commissar. Omanye abanene. Yabadde tamumanyi. Yazze ate n'alya ebigambo bye. Abo bafuna dde olukisa myaka 2 Cross yagigyeko. Ayinza n'okusalawo oyo yazira abo kati yo Stabex erina olukisa okwonoona entobazi, anti lyabwe. Kitegeeza. Kitegeeza bali aba bannyini nsi Abannayuganda mubakubi n'amayumba ne mugakuba. Kati ate we kyatuuse ku Stabex, N'agamba tya? Baafuna olukisa abo okwonoona entobazi. Kati eggwanga liragawo awo? Omunauganda, kyekibuuzo kyenkubuuza nti eggwanga lyammwe bannansi oba ye investor wajja olwokuba ti alina esente, gwe munansi ojja kukaaba, ye investor asigale? Kyekibuuzo. Kyekibuuzo ekiri awo kati. Era nze singa bakubye Stabex, nandiga ti gavumenti eno banne oba kati mwoyo kyagiri. Nekuba ekitebe kya Stabex. Nekuba ekitebe mu kya Uganda. Stabex mu Uganda, nyiniyo munene. Kitegeeza abatuuze baali bagumidde ku Stabex. Eh? Abatuuze baawo baali bagumidde ku Stabex. Singa Stabex gye basookerako, buli omu yandyejjewo nga bano tebanna. Singa bano abannema basooka kukuba headquarter za Stabex. Ah, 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 omanyi baga nti olaba omuti omubisi. Awo NEMA nandigitwalidde ekirabo nenga, eh, NEMA. Kitegeeza NEMA yaperforminze bubi, eri selective. Eh? Eri selective NEMA. Stabex yamutidde. Bava gisenda abo abannema. Nyiniyo omumanyi. Munene. Gwe twati nti eri buli wamu. Eh, bagamba campaign yaabwe baagala buli mmotoka mu Uganda ebeere ne petrol station. Ndyali nyiniyo. Ye mission. Munene alinga baasi. Oh, leka leka leka, mwana wange, leka. Munene. Leka, tatuwulira. Ekintu kino ekyokusenda abatuuze, gavumenti ya President Museveni kigirekawa? Si kirungi okuba ebintu bya bannayuganda, si kibi, naddala nga tobawadde resettlement process. Eh? Gavumenti yandisoose tukkiriza bali mu ntobazi, naye abamu ku bo bambi bamazeewo ebbanga, kitegeera? Ate bannayuganda, ate bawa omusolo, kati obagobaawo baddewa? Tebalina. Gavumenti, tulina amataka mangi mu Uganda Land Commission, kitegeera? Gavumenti egulira abantu amataka. Tukirabyeko emirundi mingi, landlord n'aleeta ekyapa kye ne tukigula, ab'ebibanja ne bakolaki. Abantu bano bandibagulidde ettaka ne batandika obulamu. Aka tebalina wakudda. Nalabye abamu balina minister's office, maama Nabbanja, eh? Bakola ensobi, naye ensobi tekutemesaako ki muno mutwe. Wano tulina abakungu bangi bazimbye mu ntobazi. Waliwo factory eryawo Busega ekola wheat, Ngano. Ngano eri mu lutobazi. Nalukolongo yenna ali mu lutobazi. Nakampala lutobazi, kitegeera? So Lwera, baata basookedde Lwera. Ne wano ntobazi. Bannemwe abannema, kankubuuli, nema singa yagobye kiri ekichina ekisimbamu omuceere, nandisidde. Tekisobola, tegeeza. Abantu bazimbye ku Nemerera nyanja. Betasobola. Abantu bazimbye ku nyanja. Eyikiriza banafu. Abantu bazimbye ku nyanja Sakozi, so Nema eyikiriza banafu. Gavumenti yaffe mbadde ngisaba nti ekyokuba ennyumba z'abantu kibi, n'abantu okwesenza mu ntobazi kibi, era baziveemu abazirimu. No bazidemarcating. Okitegeera? Nti wano tetutundawo. Naye nenema nayo N'ebintu by'okuleka banne bagulawo. Nenema nayo erina obuzibu. Bawaako abantu ne babakkiriza okuzimba. Kati ate mu lutobazi. Nema olumu yalyanga enguzi nga nema y'ekyo ekitundu ekukkiriza, ate eva eri n'ekugaana n'ogiwa ssente. Omanyi zirimu ebitundu. Ziringa umeme. Ey'entebe ekukkiriza, naye ate eyeri ate eh? Ate eyewakisa obwejja ate ngaeggaana kwegamba, eh? So bambi tubayambe bakazi battu obulumi. Okukola n'ebintu bya bannayuganda si kirungi, n'abantu bano nabo bambi tubayambe, ab'enansana awo Ganda, batandike obulamu mu nsi. Ensobi zibeerawo, naye ate gavumenti terina nnyo kuba nti eyonoona. Enyigiriza. Enyigiriza, enyigiriza. Omuzadde anyigiriza bwakola ki, bwagolola. Abantu balina abaana really tebabakkiriza nakujjamu. Omusajja nakukwata kiweetiye nakuba ebbaati naye nga lya miliyoni 10, noga Mukama Maana Katonda. Ebbaati lya mitwalo Kati olaba eno 67. Emmotoka yange eno, osanga omusiru atagulanga ku mmotoka agiriko agyesigamye. Toyagala, toyagala gyesigamu. Nga munaku gwe, lwaki teweesigama ekisenge kiri langi agi? Bannange, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Bwe tubwe tubadde mbadde ne Junior, naye nga ensi bwetyo bwetambula. Atulaba bajozeza netukula. Sikyatwalako bantu sakozi. Muntu bajozeza ayagala giyingizaamu nangatto zidduka. Nze okuyingira emotoka nasooka naaba bigere. Wabagoba. Kakati ekoseza 30,000 okujoza, otwalako omuntu aliramu emberenge n'ebikajja, amala asuula omwo. Ah! Kangibeeremu nzekka. Annaye. Mbabuwi transport ali nasanga omusajja enkuba emukubye, gwe mirundi ntwalaako, nemugaa nti emutebeza nze amasanyalaze wonazitulamu ngaotobye ejja kuleeta malfunctioning computer, kankuwa 5 olinye, nja kutwala ngaokazi kugwomusana. N'omuwamu 5. Namuwamu 5,000 alinye boda. Kakati okunoonya makanika, ate bagize mu kompyuta, motoka zizo wama experts bali Dubai. Abantu baleme Motoka kutukolimira. Yo bagikolako be Dubai. Eh, abantu baleme kutukolimira. Jeni okuva eyagula emmotoka takyabuuza bantu. Enfuufu eyingira emmotoka yange kuba mbuuza nkola mu kisaakaate. Nze nina empisa, nze nemula kusibuka mpisa kugula mmotoka eyo. Bwe nagina nali munaku, so tobulya bintu bya mpisa tubye bansi bansi. Junior, annaye, kubanza ate nabadde ntya nti amafuta bagaseera, ogikola otya? Eriwa? Emmotoka yo ya bbeeyi, amafuta enywa bunywi. Bwe nafunira obukadde 45 obwagigula, gano amafuta ga Museveni ge ganannema. Waba amafuta gakyakusombwa, tonnatuuka kugula mmotoka. Annaye. Kati ze Junior mbu kabeere ngenda ali mu gavumenti ewa PS, nemugaa fuel ndi ku mirimu gya ggwanga mwe technocrat. Akako tekagwayo. Ate na kaadi z'amafuta mu gavumenti loli gundi wange tatange General Ddamulira akulembera Crime Intelligence yampangayo. Naye kati Full Figure yanjogerako ebigambo, ndudde omulaba. Service, service teri expensive. Eriwa service eri emotoka zaffe abagagga, era aza abavubuka balaba beepima. Kati omuntu n'omusanga avuga emotoka ya 20,000, ali ku luguudo avuma abantu. 20,000? Eh, balekaniza ebimotoka. Laba emotoka yange, service ya 50,000. Eyo? Eno gyolaba eyo. Nosaba omuntu akola service wa 10,000, ali ku luguudo ali ebinyebwa wakasuka ebweru. Look, kati laba, look at this idiot. Ebikolebwa ffe abagagga n'abavuga Range Rover. Olaba emotoka yange wa Range Rover yekka gwe mpa ekitiibwa. Abasipasi ogoba bagobe. Firu ddala wuumu olinazo mbu Sienta. Sienta. Huh? Rumion. Nasanga owa Rumion ng'aweta ekkoona nga nange empeta, ne mugamba, "Munaku gwe, kankubulire, kotomera ettaala yange ojja kutegeera nti eyo ya layisi." Omanyi abavubuka ba Rumion aba starlet tebalina magezi bulungi. Nze bwe nsanga Benz njibawala. Rumion tosanga nga olumion nga kwekutulizaako. Okubya indicator mu kifo ky'okulinda gwe avuga eya bbeeyi owete. Nomugaa kati munaku gwe, emipiira emipiira gyokka gye nyambala Ki? Giteekesaamu entebe tinti biki mu mmotoka yo, oyagala kwekola ki? Ekya boda kyakuba Benz y'omusajja banna, omusajja n'avaamu nga ffenna tutidde, namugaa, "Kaakati gwe ttaala lyotomedde ligula boda 5, kusonyiye, Allah akusaasire." Naye nze singa banne nalinze. Omupakira muntu. Nvuma aba takisi, ebya takisi mugambe era wala. Kuba tekuli na gaadi. Tewekukunyiriza ku motoka yange. Toteekako na gaadi. Motoka zivugibwa bakungu, twala kompyuta munda era bwenyini nga welcome junior. Naye sikikubye nnyo. Kikubye nnyo. Mwebale nnyo. Katuwane Mwebale, ebyaffe. tulabagane Tuwanye next. nnyo abantu.